tebereza bamama bonna. Kwaniza mprogramu Taasa Makago, nze Nakashua Rehema. Omwezo omukadde gwo gwaweddeko tuli mwezi omupya ogugalawo omwaka. Binja ebigenda maaso. Banja abakyayiga ebiwundu kweyo enjege yagwawo ku mazzi. Ne katunye ku baana olwaleero abawumudde. Taata, maama, senga, kojja mwenna. Abasinga abaana baba mulumula, obuufu oba amaanyi gonna bagamalira ku baana babuwala. Naye ng'ate n'abaana ab'obulenzi nabo baba bali mu ntata. Kitegeeza nti amaanyi g'oteeka ku mwana omuwala tava waka okumanya babiri nabo asuza atya, akoza atya, ebyo byonna by'oteekako essira by'oba oteeka n'essira ku mwana omulenzi. Kubanga abaana abalenzi ensangi zino bayiga emize emibi ennyo. Ogenda okujjukira ng'omwana wo baaba tokyalina b'osobola kumutaasa. Olwo nno bw'aba mulenzi yekka gwe wazaala ng'amaka bwe gatyo bwe gagenze. N'olwekyo omuzadde, abaana abalenzi babalimbalimba ne bayigira ebigurupu ne bakola bino, emize gyonna gy'omanyi egitakwatagana, egitanyuma kwenyumiriza mwana nti nze namuzaala. N'olwekyo abazadde, tufeeyo nnyo ku baana baffe. Obukuumi bwe tuteeka ku baana abawala tubateeka ne ku baana abalenzi. Pulogulaamu yaffe olwaleero egenda kubaamu mboozi ziri ssatu. Tugenda kuba tusooka n'emboozi ya Linet Kansiime yajja wano ng'anoonya maama we. Ate tukuzeeko ne Sharon akunguzibwe ononnonga yali akafiirwa bbaawe e Lusanja, ate n'akeera ku makyanga n'ennyumba mwe yali amulese ekoneddwa. Jjukira ba Tears of Ugandans beeyama okubanga bajjamu obudaabuda oba omulabirira paka myezi esatu, ekyo bakikoze. Tukuzeeko bannaffe bambi abanoonya abaabwe nabo tubakutuuseeko. Saagala kulisaayo katusooke ne Linet. Twagala tuzzeeko katini ojjukire bino Linet bwe yajja wano ku pulogulaamu yaffe eno ng'anoonya maama we. Byali bitya? Amannya gange nze Kansiime Linet Agatha. Ekindeese mu pulogulaamu Taasa Makago, nnoonya maama wange. Baamunzigyako nga nkyali muto, mwezi gumu. N'enkula nali mpeza emyaka nga mukaaga, n'ayitako we twali tubeera. Twasooka kubeera mu kitoolo Nkumba nga bayitawo mu kifaadha akatundu ke twali tubeeramu. Eyo gye yayita kuba nali nsomera ku Nkumba Primary, ng'atera okuyitawo naye nze nga simumanyi. Abaali bamumanyi ne babeera nga bamundaga, naye ng'aguddemu eddalu nga simutegeera bulungi. Kati olwasembayo omulaba yali agwiridde eddala eddalu ng'atambula ava Entebbe ajja Christ the King mu Kampala. Wenkulidde okutuuka wano nze mbuuza taata wange, nga taata wange kimuyisa bubi lwa nsonga yali ayagala omuwasa ne kitasoboka. Kati ne beereka buli omu n'aleka munne, n'angamba mu mboozi gye yannyumiza yangamba yali abeera kitubulu ne step mother we, nga taata wajjawo buzi. Kati mwe bafunamu omuwala bwe yamala okunzaala, kuba baali tebamwagala ne bamufunira omwami omulala, n'afumbirwa awalala. Bw'atyo omulundi ogwasooka bambi bwe yajja ng'akaaba. Bwe tumala omutegeeza amawulire nti twafunye maama we era yabukereza nkokola, n'oyo maama we gwe twali tusisinkanye n'ajja ne bamaama abalala wamu ate ne baaba. Katutabe nga batuuse ku New Vision omukolo gwali guti. Tugenda kuba tubiteekamu engatto tugende tulabe maama. Owulira otya? Mpulira essanyu. Kigambo ki kye weesunga omugambo? Nyebaza webaza Mutonzi, kuba nali sisuubira nti nina gwe nsobola okulaba. Nkalisika. N'olwekyo katufuneko ku bamaama abato abagenda okuba nga batutwala. Bamaama bano olutuuse wano bagenda nti ye mwana waffe kuba teyakyuka. Maama.
Mama manya gafe. Manya gafe nzi nasi wa Florence. Waliao kuba wajano kubalaza waliao ngulaba TV. Naliao ngandaba TV nga banga amba bugami. Nti waliwo omwana gwevalanga. Nye mwana tulaba nti ye mwana wa mkulu wa Ferobina na Kalima. Nani ya gamba nti haichida vika? Muganda wange mba mitanaru wanga. Mwala bila kuchinti yehye. Bara bakafana nke bateka yo ku TV nga bamulaba ntino yeye. Kwa mwali mchamujukira. Kuba twai tuchamujukira. Omwana ono yayawukana atya ne muganda wo. Omwana ono yayawukana ne baba. Kati yali amulese wa mama waffe. Taata we najja namujjawo nga amututte kubayita bamukuba ebifaananyi kuba yatugambye. Buli mwezi amutwale nga bamukuba ebifaananyi buli mwezi kati olwo yamutwala. Bamwe yabali bamuitani. Bali bamuita mulambuzi. Okay, mulambuzi ya mtwala bamukuba ebifaananyi kubanga buli mwezi ya mtwala. Kubanga buli mwezi ya mtwala nga bamukuba ebifaananyi. Kolo bwe ya mtwala te yamuzza. Netumunonya nonya mwana natubula. Olwo lwe bali bali nga bavuddewo. Awo nditaddamu kumulaba kati mama we nagenda namunonyako nga tanatabuka mutwe. Namulaba kati bagenda kutabukira omutwe. Yali atutte ebbanga takyamanyina waali. Muganda wamwali ludda wa? Muganda waffe ali eyo mukyala bayitayo Zimuddi. Kati yatereera? Kale tannatereerera agenda n'awuguka naye nga bw'aba alabye omuntu amutegeera nti ono gundi ono gundi. Katufuneko ate ku bamaama abalala nabo babeereko kye batugamba kubanga olwaleero omwana waabwe gwe bakoma okulaba nga alina emyaka etaano kaakano mukyala mukulu. Katufune ku maama okubi. Amannya gaffe maama. Amannya gange nze Nalwanga Josephine. Owulira otya olwaleero? Mpulira essanyu mu mutima. Essanyu lya maanyi nnyo era neebaza Mukama. Neebaza nammwe abagundi ababukedde. Neebaza omukyala akola akutaasa amaka. Banga lina essanyu lye nnina wano. Essanyu liryo. Akaluluka essanyu kali. Maziga. Maziga. Bano nno be b'oluganda bakansiime. Olwaleero nga tugenda kuba twessa budene. Bamaama abazaala kansiime. Ono ye muganda we. Maayi. Muto w'omuzuti. Muto wange namulaba ku lw'omukaaga. Amannya gaffe. Bira Justin. Mulaba ku lw'omukaaga. Namulaba ku lw'omukaaga. Nensoka neetegereza. Mpulira. Nengamba naye. Omwana ono. Alabika ye muganda wange. Kati bwe namulaba kweza essaawa zaali ttaano ng'omaze okulaga omukyala we oli gwe barepinga gwe babba omukyala oyo. Kati we wamala programu eno ono ye yaddako. Mpulira. Bwe namulaba nengamba. Ono omwana wa maama wange yennyini. Bwe namulaba n'enkuba enduulu n'endeekaana n'enfuluma ebweru n'enzigulawo ne neetoloola emmaanyu nga mpulira ne ngamba omwana wa maama wange alabise ne ngamba omwana n'endeekaana n'enkomawo n'entula n'ennoonya ennamba y'essimu. N'enkubira maama Nalwanga ne mugamba maama nze ndabye kansiime. N'angamba okikakasa ne mugamba ye yennyini maama ye. Kansiime teyakyukako mu nfaanana. Kale nze nali muto. Nali sibimanyi nnyo naye nga nali mmanyi Lineti kansiime agafa. N'engamba omwana maama yoyo kubanga bwe bayogedde omwana yayogedde taata we ye mulamuzi. Ne mugamba maama omwana yoyo kubanga nali sibitegeera bulungi naye nga nimu akakola ki? Akabijjukira ne mmanya yoyo yennyini maama ne mukira ne mugamba maama tugendayo ddi. Essimu neggwako ssente. N'enkeera ku ssande ne mugamba naye maama omwana yoyo nze mmanyi yeye yennyini si mulala. Maama ne mbanga yandiyogedde mannya malala kasi ayogera Nakalima Robina. Namugamba maama omwana yoyo. N'ayogera ne mulamuzi ate nga agamanya nali nkola ki? Ogajjukira. Ne ngamba omwana muganda wange yoyo. Ne mugamba kati olunaku tugenda ddi. N'angamba nti tugende ku lwokusatu. Olira otya ng'omulabyeko? Mpulira essanyu. Mpulira essanyu. Lye sirabangako mu nsi mundu kubanga nazuula muganda wange. Muto wange kubanga abanzirako gwakubiri ndowooza. Nze mukulu ku baana ba jjajja. Nze mwana omukulu mu lubuto lwa jjajja. Kati ye yabaddawo. Tulina maama omulala maama oli otya mukwano? Tindi maama. Owulira otya leero? Munnange mpulira essanyu ly'amaanyi nnyo. Olwa Mukama Katonda kyanjolekezza. Amannya gaffe. Amannya agange nze Nakimuli Top Easter. Mpulira essanyu okulaba omwana wa sisita. Okumadde omulaba? Sitenda. Kubanga bebi. Olwaleero? Olwaleero nzizemu okumulaba nga ate mulamu nali nsubira nti yafa. Nga maama abeerawo ng'ayogera. Omwana wa omwana wange munnange baamugaba bitya. Naye kati simanyi oba yafiireeyo nange simanyi.
Tuyina sanyu lya manyi nyo iranga tugenda kuba tugende ekachiri tusisinkane mama wa Kansime muganda wabano era mama wono tambula nafe tuke mudene tugende ekachiri rashita tumulamu katini tukole kunsimbi ate tukomewo watu.